Mu kalulu mwe muli balimba mmwanyi wano. Kitaawo bwe yakugambanga nti genda olonde emmwanyi, okulonda n'okunoga tubyawula ffe aba wano. Okunoga zonna ziba zengedde, okulonda omala nakunyigako, waliwo ezenga naye nga birerya. Munoga emmwanyi erukungire. Okulonda olonda naye omala kukola ki? Kunyigako. Si buli ekibuulukuse nti kibeera kirimu ki omulamu. Mugende munoonye abakulembeze, mubeetegere, mubabuuze ebibuuzo. Ekirungi abagamba buli kimu nkibadde. Omulama gwe nnoonya mu bukulembeze ku luno gwa njawulo nnyo. Obutakkaanya bwange ne bannange aba Nuupu nsonga ntono nnyo, katono nnyo bwe kati. Bantu baliwo bezi mu biri ya kiwuggwe na butamanya ekyakukola. Ensi y'ensonga y'eggwanga, bakiwuggwe buwuggwe. Sinaba kubajjako mukono, nja kubasomesa ekitegeeza okuwa abantu obukulembeze. Abalala banneeralikira bantya, oba ontya nze nkolere ki? Nfe nze neetonda, si nze neetonda. So n'olwekyo abantya mbakubagiza nti naye nkyaliwo. Ekyokuntya nsonga ntono nnyo. Tunoonya mulama gwa bukulembeze. Munnange omu yagambye nti aa ebyokukyusa mu mateeka g'okulonda eyo eyo si nsonga nnene. Ensonga ennene eri ki? Nti ate Mwami Museveni tajja kukkiriza kuva mu buyinza, aganye okukyusa amateeka, ate yanakkiriza okuva mu buyinza ky'otugamba? Okujja nga muli mu kkobaane oba otugamba ki? So mikwano gyange, obwenkya bwadda. Nziramu okwebaza ennyumba eno, olunyiriri luno n'omutuba guno, okukuuma obumu obwo kikulu. Abantu basisinkane nga twogende ku bino ebyobufuzi bino ebyobujega, tubyogerengako abataka bakuŋŋaanye. Ekibuguumiriza wano mu Buganda, muganda wange, mukulu wange RDC, Buganda okwagira opposition guleka kubeera musango. Era saagala muntu yenna agambe nti Buganda bwewagira enkyukakyuka tekitegeeza nti Kabaka yabalagidde. Abantu ba Buganda nabo balaba nyinimu akulembera abantu be bonna regardless of party. Buganda kitundu kya Uganda, enjawulo gye kirina nti kyasokako mu maaso ku nsonga ezimu, kirimu embeera y'obwassekanyolya ku nsonga ezimu, ogwo si musango. Naye buli bw'okwata ali waggulu akke wansi, naawe oba okka ludda wa okussa Buganda wansi ne Uganda oba ogissa. So omuntu akola ekyo naye alina okwerowooza nti bwe nteeka Buganda wansi mba njala kwambusaani waggulu, bwe mba ndi ku ddaala waggulu okunteeka wansi gw'osooka wansi, kiba kitambula. So n'olwekyo tekiriimu n'akamu. Abantu ba Buganda bantu nga Bannayuganda bonna abalala, bakkirizibwe eddembe lyabwe okusalawo. Bwe bagamba nti situkwagala, teba tebakukyaye. Obutakwagala n'okukyawa byanjawulo. Bwe tuba situkwagala tuyinza okugamba tukyuseemu bikulemye, ekyo kiweebwa ekitiibwa, tuwuliziganye, obutakkanya bwaffe buleke kuddamu kubuzaawo mwana wa muntu yenna. Nze ekyo buli bwenkirowoozaako wenkoma okutegeera nti omuntu asobola okulawo olw'akalulu ne tugamba nti akalulu kabadde ka bwenkanya. Kankome wano, Mukama abakuume. Ebyemikolo gana nabikuwadde dda, maaso mo gyagunde mwebale kumpuliriza.